Enjuki bwe zikuŋŋaanyaamu omubisi gwazo ku sunflower, kino kye bayita sunflower, kino bye mulaba kati emu yiyo egenda kuŋŋaanya omubisi ezino. Kibayita sunflower era kiba bwe kityo ekikolo kyakyo. Kano ke kaba akato kano era mukalaba kaliko enjuki. Era nga kito kiba bwe kityo. Obunene obuto olwo nga tekinneeyanjuluza kiba mu nkula eyo, kiba kikyezinze, kigenda nga kyeyanjuluza mpola mpola. Ekiri ekikuzeekuzeemu nga kivuddeyo nti ate nga kito kiba bwe kiti. Kifo okumulisa oba nkiyita okumulisa nga tekinnamulisa kiba bwe kiti. Ekyo kiba bwe kiti nga tekinnamulisa era nga kitandikiriza ekiraba kino nga kato kino kigenda kikulakulamu ekyo. Iko enjuki eri mu kuŋŋaanya mubisi. Kupanga uliddeko Uganda yatonde mwangaga nesinyo olw'okuzaalwa wagala Uganda yange kweyitira mama, kweyitira kirabo kyange, kweyitira nnyabo, ate oba abalala bali ku nkalajja zennyini mayinja ddungu otuzi balaba ndaba kuki naye ng'obasanga nabo bawaana nange. This is how bees collect nectar. Enjuki muziraba engeri wezikolamu. Ziraba ziri mu